Tetunayeyongerayo. People power. Our power. NUP. Obagambako nti obuyaye bwakubwa buli kimu bakimanyi, ebituniga babimanyi, basaniriza mama enguudo zaliwo, bakyali bange baliwo, wano enguudo zaliwo, laba zonna okubomoka, buli omu ali ku lulwe bategekeyenza president. Naye ffe twanyiiganyiiga dda, era kukana akalulu abasinga gwe bagenda otutegeera nti twanyiiganyiiga dda. Muganya okuyamba pulezidenti waffe amala kwogera, yabakwasa obuvunaanyizibwa bwammwe, ebifo mubirina. At least basooka mbu yayogeranga, nze bwenjogera bagamba oyo omuyimbi oba badde ki, naye gwe olina olukusa olwogera nga kansala, nga MP, nga chairman, ngaani ngaani, wakiri bagambe nti gwe si gwayogera, abula bokiikirira bebakola ki, beboogera. Mwe bakyalimu tubatunuulidde, tetubalaba, tubalaba. Mwansomewa mwe waliyo fiizi ne musobola okugenda, naye tugenda bateekako abaana ab'ekibuli we kiba kibalimu okufuna. Tetugenda kufaanana nammwe, kubanga amazima pulezidenti alwanye omulimu munene ng'olaba gubulako akantu katini nnyo ne mu paliamenti wakyankalane, nayo ku nkiiko z'ebyalo ne ku nnyimbe tugenda kukubagana nammwe. Tetwabakoowakowa dda, kubanga muyambako omulabe omusembeza munda mpola mpola mpola, kuba naye akolayo entiisa n'alinda alabe ekinaavaayo olunaku lwe bakuba pulezidenti. Saha banna, kale ebyo bigambo bya Saha. Saha yasabako ebyokulya ng'asaba fruits za red zokka. Saha akulema, naye ndowooza byayogedde mubiwulidde. Kakati mmwe mumanyi ebyammwe. Saha simuzaako ngalo, yoyo Saha wammwe, King Saha. Ah. Kale awo nno nga tuvuddewo, bannaaye, tulina cases z'abaana abali ku social media abavumira.